okujjako nga mwagala tugamba nga nyongera ku nsonga eyo nga mwagala kutugamba nti government teyagala kukikola kubanga bananyini companies ezo zitwala abaana ebweru ddala kituufu ebyogerwa si politics ki ddala company ezo zaabo bennyini abali mu government. Omwana nakola soka musooke mutunuulire ekiri ewaka poleti tegulika. Omwana akoze omwaka mulamba, first of all amaka families zifa. Oli ali ebweru, omukazi ali waka kyali na muto balina omwana omu olusi tebalina. Naye omusajja tasobola kubeera waka nga tewali na 10 kitegeera nga teyasoma ogamba nti ne bw'aba asomye n'emirimu tegiriiwo talina office atunuulire omukazi mu maaso agenda okudda eri okukoma nga omukazi alina olubuto lwa muntu mulala obanga yalugjamu. Ebyo temubibala. Goli awo ne famire yo oli agenze nga ne sente zakolera agenda okudda naddala oyo alina abaana basomesa nga ne saving egula kapoloti tagiina. Ku binusu ebyo 450 450 buli lunaku ayambala body hammer helmet amasasi magazine 8 ne mundu ko gitadde ne batuuka n'omugamba nti boyingira mu difaka teri kujjako gundi body hammer naguma nabyukola naye nga alwanirira ki kubeerawo naye nga ye yerwanirira atunze n'ensi eyo mu ggwanga ensagi tunze eri mu mawanga amalala naye abakulembera abalinya ku red carpet abasitude ebendera y'eggwanga ba minister ba MP bakiika ku birala. Omwana ali ebweru, omwana yasooka okugenda Iraq, omwana yasooka agenza Afghanistan, omwana ali ku embassy teri n'omu amutunuulira ng'ekyomugaso. Batutunuulira oba ne babatunuulira ng'abo abeefaako bokka. Really? Aho mbanjogedde bubi mbasirumbye gavumenti naye gavumenti yesuuliridde obuvunaanyizibwa. Gavumenti yaffe tekyafa kunkulakwa y'ensonga lwaki GDP yaffe ntono nti sente zenkola nganze sisobola kubaako gwempa omulimu omulala. Kuba bwe mba nkola sente ziwera nsobola okukwatayo obukadde 5 ne mbuwa muganda wange oba 3 baako business gyokola naye n'abaako omuntu gwawa business omulala oba gwasasula ng'omukozi. Naye ku sente ezo osanga baganda bange tebakola tebalina kyakola bonna balina waka nze abaliisa oliisa omuntu takola he's contributing nothing to the state economy kuba talina gwasasula naye talina gyakola. Ate zange zenkola zituukira waka ziriibwa buliibwi bazirya buli naye tezirina kye zikola ekirala okujjako okudda ku ssomero. Really? Minister n'atuuka okwogera mbu omunnauganda tasobola kukolera ezo. Naye waliwo ekyawandiikibwa ekigamba nti abo nti zibasanze simanyi oba lwe Luganda olutuufu naye kyawandiikibwa ekyo kigamba nti abagaga amawulire gamaze okutuuka mu matu ga Katonda nti abaana be bakaaba nti basasulwa bubi naye awulidde okukaaba kw'abaana be nti bakola kinene naye ate basasulwa bubi. Ekyo kyawandiikibwa si bigambo byange nti efeeza ne zaabu ezo gold bigenda kutalaga bitalaze emibiri gyammwe era bifunze emibiri gyammwe. Okitegeera kiba kibi tukwatibwe ekisa njagala okibalemu gwe minister ali mu office gwe minister alimba president w'eggwanga mboyina kyokola okibalemu nti gwoli wa bweru wa family okutte emundo giwese ebikompola bivuga
oyambadde kilogramu ezo zonna ku mubiri gwe kuyimirira essaawa 12 kumala omwaka mulamba nga todda waka nga bwodda waka ne wandigambye nti akampa omule siddayo nga ne sente ziwaleese tosobola kugulako poloti. Then noba ng'okyali mu ebyo n'owulira minisita akuvunaanyizibwako n'asituka n'agamba nti Munnayuganda atasobola kukolera sente ezo adde waka atuule. Nga bano b'oyinayo abalala Abanakenya n'ensi endala bakolera sente mpitirivu nga sina ba professional bakola mu difaaka naye nga kimanyiddwa mu base number nti abakola sente ntono bebo bemulaba abambadde mubulaba kwambala ebyo naye be bafuna sente ntono mu base number nga ekyo kitunda eggwanga lyo. Gulyeyo oyina company ogiryako sente tosobola kukivunula kukinyonyola gavumenti n'obagamba zino companies ezitwala abaana ebweru gavumenti eziddize. Company erimu abantu bameka ina abakozi bameka ina abakozi 14 abakozi 14 buli mukozi bamusasula sente mmeka. Company esasula omusolo gwa sente mmeka. Omwana atambulidde ku contract ya sente mmeka. Ali contract ya 12,000 buli mwana buli mwezi mutemako nusu 5 asigaze 12,000 nusu 5 ku bana rusamu sente meka 5 ebya dola buli mwezi. Omala kufuna sente ezo tosobola kulabirira bana abaana nobasasula abakozi 14 abali mweno office etwala abantu ebweru n'omwana aliwa bweru nakola n'abako cha establishing naye n'abako omuntu gwe employing. Lwaki tuyine ettima? Lwaki tuyine ettima? Si buli omuntu agenda mu politics nti abantu bafuna sente tebafugika nedda. Si buli omuntu kyayagala. Politics abagigendamu Katonda bwate bw'aba yategeka. Ne tudde ku mulamwa. Tuleme kulaba emibiri gyaffe nk'egitayina mugaso n'oyimirirawo ne weeraba ng'omuddugavu obuliro kyenyumirizaamu obuliro naye nga olw'okuba ebikolebwa byonna bano abazungu tebalina musango ensobi yonna esibuka wamwe gye muva. Bagenda ne batwala abaana wano bansanga Fagani nga Ezera owa Horebu yabasayiningisa 3-5 batuuka e Dubai kyali kisa ne babasayiningisa nusu 5. Obunyogovu obuli Afghanistan abono tebalina mu security. Abaana abawala be mutwale ebweru ekyo tekiri ku Uganda yokka, kiri ku Uganda, kiri ku Kenya, kiri ku Ethiopia, kiri ku Nigeria, kiri ku Ghana naye mu African Union nkiiko kyezi batwalayo ng'emibiri gyamwe gye muzaala. Abayina emibiri emyeru bagiraba ng'egitayina mugaso ng'olw'okuba bakuteerawo red carpet n'otambulira okwo n'olowooza nti bakussaamu ekitiibwa. Bakussaamu ekitiibwa batya nga n'omuntu akufaanana omubiri adde si gwamuzaala bamutunuulira nga gasiya. Abaana babakoze ebintu babakwata ne babajja kyemwogera kiri kimu tebalina mirimo bajja kuguma abo be baba batayise mu makuba matuufu. Kampani n'ebigaana ne byetooloola ng'olabira ddala ekintu ekitali kituufu. Juzi baata munnamawulire omu ne bamuta Jamal Khashoggi. Buli media house oba tuziyite zi BBC, CNN ziriwa zonna za Al Jazeera zayogera ku musajja yali ogwo oba yali akola mulimu ogugasa. Then mutubulire nti abaana abamu abatayogerwa tebagasa. Kitugambe tukitegeere. Mubeere n'omutima omufirika. Muleme kulowooza nti okuwaayo obukulembeze n'osituka n'ogamba nti I surrender my office for the unification of African continent. Tubeere n'omukulembeze omu balooya mu babwe emirimu bafuna bakola amateeka nga amateeka ago mulimu amateeka makuba mujja kikola omuzungu tatudde. Buli lwalaba kyogenda okukola ng'akutaayiza ate ekyo abamu mukimanyi
naye mukola amateeka nga teri nsi mu Africa kakubeera okukola ki negenda okugamba nti nze saagala kwegata oluvannyuma bagiyambe eddemu yeeyawule. Mukole amateeka buli nsi enaaba etandise okwogera ekyo omuntu akitandikawo bamukwate ng'eteeka mu constitution yammwe mweriri nga omuntu yenna okuva ebweru ne yeeyingiza mu nsonga z'omu ggwanga nga talina consent yammwe mukole ki mukimugambe etteeka eryo libeeremu. Ekyo kijja tuyamba Africa okuba nti esobola okuraisinga sente ezisobola ku buildinga security emala. Yo gundi Congo yiyo mugirabe eyina minerals ezenkanawa. Yiyo eyina minerals ezenkanawa. UN ebaddeyo kati emyaka gisukka mu 2. Abantu bakyabonaabona ensi engaga bwetyo teyina security emala. Ebibira ebyo bikola ki? Lwaki tebabiteeka mu makati ne babizimbamu amabaraks? Lwaki teba na satellite? Omuzungu yalina kibagamba nti Congo muyino gikola bwe muti. Omuzungu yalina okubagamba nti Uganda toyina sente zikumala okuteekawo health research. Ngojeko ye yentebe ate nayo eri mu America eri mu embassy. Bebalina okitugamba for sure. Bwe tuba tukyalinda ekyo then kibi nnyo nti amagezi ge tusomye tuli kugaabwe naye ffe tetulina kye twerowooleza n'ekyo n'ekimu tewali. Amadagala gava waabo buli kimu. Nze simanyi nkimanyi saasoma naye ate sikiwanta okukulembera ensi n'okola ebigasa ensi weetaagisa okubeera ne degree. Tekyetaagisa wabula omutima ogwagala ensi yo, omutima oguyina competition, omutima ogukugira abantu abalala okuyingirira ne bakuleetamu ebyo by'otayagala oba ebitakuzimba. Kiba kikulu nnyo.